nenga tebina kubeera bwe. Abooluganda kiruma nnyo okubeera omulokole naye ng'oli mulokole lugonjebwa nnyo. A weak Christian, a failing Christian, it is terrible. No, but so much Titus, then to come out with Luke. Why don't you start with them Titus? Titus chapter 2 and verses 3. Also look some Titus 1:23, and we can marry the two together. Tito esura 2. Okuva kuli jeri usooka, kuli jeri. Wagamba nti naye gwe yogeranga ebisaanira okuyigiriza okw'obulamu. Abasajja abakadde balemenga kuba batamiivu, nga balimu ekitiibwa, nga beegendereza, nga balina obulamu olw'okukkiriza, olw'okwagala, olw'okugumiikiriza. N'abakazi abakadde bwe batyo mu kifaananyi kyabwe nga beewombeeka, si abawaayiriza, so si abafugibwa omwenge omungi, abayigiriza ebirungi, balyoke beegenderezesenga abakazi abato okwagalanga babbaabwe. Owulira criteria kati ekkanisa ya Crete yali etabuse. Pawulo amala ogisimba n'etabuka, kati atuma mutabani we Titus amugamba dduka mangu ogende Crete otereze ekkanisa. Kati naye wano mu kubikkulirwa Pawulo ayogera ne Titus amubuulira ekyokola, amugamba wuliriza, amugamba nti naye gwe somesa n'omusumba kimwana ngamba era kati kyenkola osomese sound doctrine. Mukama yeebazibwe. Eyinza okuba nga sijja bandyagadde okuwulira naye nga it is sound doctrine. Singa leero nkugasa enkyo ogenda kugasa omulala. Mukama yeebazibwe. Bayibuli egamba nti somesa abasajja abakulu oba abeebire tusimanyi naye abakulukulu basobole okubeera nga beetoowaze, basobole okubeera nga bessamu ekitiibwa, basobole okubeera nga bali self control, ate nga bali sound mu kukkiriza, nga balina okwagala n'okugumiikiriza. Ayongera mu maaso n'agamba nti ogambe n'abakyala abakuzeemu basobole okubeera nga bali relevant mu buli ngeri yonna gye balivingamu obulamu bwabwe. Kubanga waliwo abantu abamu nga tebagenda kutegeera bayibuli eno gye tusomesa. Take for instance, siyinza gamba Ashton kati kutandika kusoma bayibuli n'agitegeera. Twali lulima omwana Antony n'atusesa nga tusoma bayibuli mu evening glory, naye n'agamba ayagala kusoma bayibuli ne tumuwa bayibuli n'agamba now I have to tell Ashton not to go out because if he goes out he will face danger. Yosoma ebyawandiikibwa kati tasobola kubitegeera ebya bayibuli, naye enneeyisa yange egenda kumulaga Katonda. Simanyi bakitegeereke. Tuli episo esomebwa abantu kati buli lwe tutambulira mu seasons ne repetitive cycles. Abooluganda abatulaba tebasobola kwagala Katonda. Bayibuli wano egambye nti osomesa abakyala abakuzeemu mu myaka, simanyi bajje yakozesa, babeere nga beegendereza kubagigirize n'abawala bano abato, ekitegeeza nti omulimu gw'abakyala mu kkanisa abakuzeemu mukulu. Se kujja kuzina oyambala olugoye n'ojjana n'oyita kuli. It is more than that. You are an example to the young women. Amina zaali ntono. Mukama yeebazibwe. Nga Katonda kye yayagala okugyawo kwe kumenya kiri. Katusomere Luka tugatte byombi then mbuulire tunaava mu kifo kino. Luka 8
Luka essula 8 okuva ku linyiri olusooka bwe twatandikidde. Awo olwatuuka oluvannyumako katono n'atambula mu bibuga ne mu mbuga ng'abuulira ng'atenda enjiri ey'obwakabaka bwa Katonda. Bali 12 nga bali naye, n'abakazi abaawonyezebwa dayimooni n'endwadde. Mariyamu eyayitibwa Magadaleena eyavaako dayimooni 7. Ndowooza lwana Luka 8 olwana. Wagamba nti awo Yesu bwe yakomawo ekibiina ne kimwaniriza n'essanyu kubanga bonna baali nga bamulindiridde. Kale laba omuntu erinnya lye Yayiro omukulu w'ekkuŋŋaaniro n'ajja n'agwa awali ebigere bya Yesu n'amwegayirira okuyingira mu nnyumba ye, kubanga yalina muwala we yazaalibwa omwo nga yakamala emyaka 12 era oyo yali ng'agenda kufa. Naye bwe yali ng'agenda ekibiina ne kimunyigiriza. 43 n'omukazi eyali alwalidde ekikulukuto ky'omusaayi emyaka 12 eyawanga abasawo ebintu byo byonna n'atayinza kuwonyezebwa muntu yenna, oyo n'afuluma emabega n'akoma ku lukugiro lw'olugoye lwe. Amangu ago ekikulukuto kye ne kikalira. Kati njagala weetegereze Bayibuli bulungi. Yayiro alina omwana wa myaka 12 agenda kufa. Yayiro adduse aze eri Yesu amugamba nti mukama wange bambi jangu mu nnyumba yawe kubanga omwana wange agenda kufa. Naye wakati awo mulimu ekizibu ekirala, mulimu omukazi yali alwalidde emyaka emeka 12. Kati akantu ako kali significant era we wali ekinusi awo wenyini. Omwana myaka 12 alwadde agenda kufa. Omukyala alina ekikulukuto kya myaka 12. Ekitegeeza nti Yayiro baba basanyuka okuzaalibwa omwana oba Katonda okubawa omwana. Omukyala ono n'atandika okukulukuta 12 years. Bwe toddayo wali mu Titus Bayibuli egambye nti abakyala bakulukulu banaabeera bankizo mu kusomesa abawala abato. Kati ono omukyala akulukuta okusinziira ku Bayibuli oba okusinziira ku tteeka ly'Abayudaaya abatagasa era batayinza kujja mu lukuŋŋaaniro lwabwe. Lwaki? Kubanga bwe yabeeranga n'ekikulukuto okusinziira ku ndagaano enkadde nga n'okusembera takkirizibwa kusembera. Abamu ku ffe we feel inadequate olw'ebintu ebizi bibeerawo mu bulamu bwaffe ng'ebimu biri repetitive, ebirala bijja ne bijjira mu season. Omwaka nga gutandika waliwo ebirumba obulamu bwo. Omwaka nga guli wakati waliwo ebirumba obulamu bwo. Omwaka nga tugusembera wakati waliwo ebijja mu myezi 9. Omwaka bwe guba guggwako waliwo ebijja ate bwe bijja nabyo bijja mu maanyi. Kati Yayiro omwana ow'emyaka 12 akabirira Yesu n'omukazi ono naye alina ekikulukuto naye aza eri Yesu. Kati kyali kizibu nnyo Yesu okusooka okudduka eri awaali Yayiro awonye omwana ono. Lwaki? Kubanga ono omwana yali tasobola kubeerako kyayiga okuggyako omukyalo ono ng'amaze okuwona. Temunaba kutegeera. Singa Yesu tawonya mukyalo ono kiba kitegeeza n'okuwonya omwana wa Yayiro kwali tekugasa. Kati singa Yesu tawonya nze nakutula ebikoliko sirina kyenyinza kukolera Anthony na Ashton newakubadde Junior. Singa takutula kyoyo ky'amabanja Bwenzi Bukaba Bubbi Bulimba sirina wenyinza kugasa bano. Alina kusookera ku nze nsobole okugasa bali. Bw'oba ontegedde kubira Yesu mu ngalo.
Yebazibwe Katonda waffe kubanga Katonda ye Katonda wa pulani. Katonda alina kusooka kuyamba gwe nga tannayamba zadde lyo kutuyinza okuŋŋamba sinazaala kituufu twannazaala naye olina purpose lwaki okyali ku nsi. Bayibuli egamba nti for this very reason Yesu yajja amalayo emirimu gy'omulabe Sitaani. Kati Yesu yalina kusooka kuwonya mukyala ono. Omukyala theologically oba biblically yalina kusooka kuwona. Bw'anaamala okukulukuta asobole okubeera ng'ali relevant mu mulembe gwe. Kubanga ono omwana wa Yairo yali tasobola kukkiriza nti ono omukyala alibeera omugaso gy'ali ng'akulukuta. Tosobola kugasa nga naawe oli mu wheelchair. Ogenda kugasaani. Kali Katonda alina kusooka kuyamba nze. Katonda alina kusooka kukutula kikoliko kiri ku bulamu bwange. Bwe kimala okukutuka abooluganda nsobola okuba nga nsobola okutaasa bano abalala bali mabega wange. Era singa takikutula abooluganda, I will be another one of the generation of the Nyawanda family that has failed to make it. Wuliriza, bw'abanga jjajjange yabeerawo n'afiira mu mabanja, taata wange n'agamba nti nedda tekisoboka newankubadde ensomye nange ngenda kukola. N'akola ebintu ne bimubogonga nga abantu bwe bagamba ebintu ne bimukuba naye n'afiira mu mabanja nga ne bwasula babanjaawo n'atasobola kikutula. Kiba kizibu nnyo okuŋŋamba nti gwojja kukola obutole nga ye tabutodde. Kati Katonda kyakola bw'amanya nti waliyo omubaziira omuto amuyamba asobole okubuuka ekikoliko ky'amabanja n'obubbi n'obwenzi no kuzaala ebbali asobole okuba nga agenda kugasa generation ye. Banzala mu 7:5 mu 7:6 waliwo omwana yazaalibwa omulala. Bazaala nitandoza mu 70 yuta wa 73 nze 75. Very good family, prosperous family. Bakanzaala sinawe nakubeeza mannyo naye waliwo omulenzi omulala azaalibwa wabweru w'amaka babiyitaani naye muganda wammwe ajja atya gy'ali. Kyova when Passanet childbirth had its challenges. Naye yeebazibwe Katonda kubanga alina kyakutula kyekyali kinoonya sobola okuzaala ebbali. Mwana waali fakti mami bamuleeta ndooza n'emyaka emeka ndooza 3 oba 4. Repetitive cycle. Kubanga Sitaani alengera this one cannot lead. Kakuleteyo omwana omulala oba azaalibwa atya. And I'm not blaming anyone. Oyinza okugamba omusajja abikula ebyamanya family ye. Listen to me. Bwe sikubuulira toyinza kuyiga. Ekintu ekikulondoola nabagambye Bayibuli wali eyogera mu Daniel nti Katonda abikula ebyama ebiri mu kizikiza. My God, dear Lord, I've taken time to study. Kyenjogerako is the Bible truth, and it is the truth about my life. Now listen. Singa nasigala kubanga jukira wakati wange zalibwa mu 75 tina ndooza wa 78 or 79. Ndooza 79 75 76 77 78 79 tina azalibwa. It doesn't mean to mami yetasobola kuzaala in that time, but in between there is something which asiba tekiwakana nagadi nekiwakana
with the very essence of a boy that has been born, that is going to be a blessing to the Emazira family. Katumute. Nafuna accident inozanga nine myaka mito ekitu ky'ekyansa. Nava kukabada kulunengwa. So that omuntu omulala ayingira and takes over that is meant to bless the rest of the other generations to come. Kati Yesu yalina kutaasa nze. Wuliriza, Katonda alina kusooka kutaasa gwe. Bw'amala okutaasa osobola okubeera omukisa eri abalala. Kampulira oluganda nina ebintu byensitula n'empulira nga bizitoye. Nenga yeebazibwe Katonda kubanga Bayibuli egamba ti newankubadde amaziga ganajjanga ekiro essanyu lyange ligenda kujja ku makya. Yeebazibwe Katonda. Bayibuli egamba nti newankubadde atambulira mu kisiikirize eky'olumbe siritya kabi konna kubanga gw'oli nange. Repetitive cycle. Repetitive cycle. Erina okukutuka gw'osobola okubeera ng'olaba Katonda. If it doesn't break, ahooluganda tujja kuyimba ennyimba mukube n'obukule naye ahooluganda you will still come back to the same thing. Kubanga Falawo agamba leka mugende naye temugenda wa. Kyokulaba nti tukola nnyo and you make an assessment of your own life. N'obuuza naye sinzi enkola ziragawa. Ebintu byenkola nga tebisobola kubeerera. Lwaki? Because you are dealing with a force gwe gy'otannaba kubikkulirwa. Naye yeebazibwe Katonda aleeta insight. Aleetera abantu nga nze okulaba n'ekugamba nti gundi gwe. This is what you are dealing with. Taata wo okuleka maama wo oba bazadde okwawukana kankubuulire. It is not more of a physical thing ky'oli akyayoli. It is a spiritual thing. Chokola nti omuntu tumubleminga Katonda kubanga alina by'agiringa nabyo naye buli alwana naye kyalwana nakyo tannakitegeera. He or she is battling with a spirit that was done very, very many years ago. Katuliriza bloodline yaffe eyinza okubanga bwetyo bweri naye yeebazibwe Katonda kubanga Bayibuli egamba nti abali mu Yesu kibeera kitone kijja. Era kyobalaba nti obulamu bwaffe buteeka kubeera nga bunywedde mu Katonda. Tokyalina buddukiro kulala. Tetukyayinza genda kuseesa nsaasi nga bajjajjaffe bwe baakola. You can't. Kali n'omwana gwe bazaalidde wano gweoyinza okugenda and you do witchcraft. You can't. Chokolaba nti obulamu bwaffe obw'omwoyo, you fall in love with Jesus and you make it serious. Amen. Quit being lukewarm. Kubanga ky'ogiringa nakyo, it is deep-seated 5-6 generations ago. Nebagamba no last week bagamba tugeze kutereeza mpewo. Bajjajjaffe baaseesa ne bafa nga tesiteredde. Ne bakitaffe kakati naawe ogenda ozitereeze zo zaabaziki ezitatereera. What is going on? Buli myezi esatu bagenda bagamba tugende. Kati some of these things may not mean anything to you if you are born and bred in this country. But let me tell you, it is just the same devil. It's the same spirit. Nebawayo sadaka upon sadaka. Nebawayeze mbuzi, nebawayeze nte, nebawayeza chi. But it is the same spirit. It's the same thing. Echusa, same repetitive cycle. Kati kuliriza Daudi agamba bwati simanyi oba nina bwe nyamba
Psalm 16 verses 7. Psalm 16 verses 7. Bagamba nti neebazanga Mukama anteesereza ebigambo. Mazima emmeeme yange enjigiriza mu biseera eby'ekiro. Mukama mutadde mu maaso gange bulijjo, kubanga yali ku mukono gwange ogwa ddyo sirisagaasagana. Wuliriza egamba, I will praise the Lord who counsels me even at night. Kyeri eyogerako awuliriza ebiro byo nga bizibu nga bw'olaba emitawaana oluusi egitulumba. Nabagambye nti night season oluusi bibeera season nga yakiro, buli kintu tekikola, buli kyogezaako kibanga ekikola ne kifa, kibanga ekisituka ne kicrumblinga in front of your face. Guys, I have lived that life. Tata wange lumu yalina Renault 16 ne bagikuba ejjinja, abaana baneipa baali bazanyisa catapult. N'agirekawo n'agenda ka scooter. You know, he knew how to live life and he lived it to the full. N'agenda omukyala bali omuyita Sise Kagodo wansi ekibenzi ndoza anka manyiyo. Kati anko wange yali mufuyi wa sigala nga tubeera naye awaka n'ayingiza emmotoka. Wajingiza emmotoka ndowooza yali anywa sigala n'agireka oba n'alekamu sigala oba mu mmotoka oba some I don't know. Tuba twebase ekiro emmotoka n'ekwata omu. Garage yali mu go down, ennyumba eri waggulu. Mami agenda okugulawo bw'ati eggundi yonna ekutta omuliro. Tuli mu nnyumba twebase. I don't know how long it took this car to burn, but it burnt. Mujjukire ebiseera ebyo Uganda terina fire brigade ndizijja kujja. Enduulu ne zivuga ab'ekyalo ne bajja ne batandika